Kale, njagala video eno muji tagingemu alien skin. Alien skin muto wange, njagala ojukire nti amanyi g'abantu ge gakuleta. Era amanyi g'abantu gasobola okukeera ku machanga gakufudde nga Kenzo, oba Palaso, oba Bebekulu, oba ani. Alien skin nakugambi. Nti womale nkwa cho festival todda mukola kivulu kirala togenda Dubai tokola ki naye bwakomyeo alien skin olina video je wakoze oba live je wakoze ngo oli ku TikTok wayogedde bigambo bino Kale, kakati alien skin muto wange, mbadde nkusaba. Ebintu by'obufuzi tobiyingiramu. Kuba ndongo yo, teweyogeza ku Museveni. Nayo osobola okwogera ku Bobi Wine. Toyogera ku Museveni, nayo osobola okwogera ku Bobi Wine. Nge njogera gyoyogera ku Bobi Wine ya magezi. Alien skin is too late, it's too early. Ne alien skin wano jukira buno tubuterese. Era wenkaje bagambye nti kino kireka waba wagizi. Alien skin ensene netegenda na nzige. Tuinzo kera kumacha finge nkwa cheyo tujikubye. Tugenda kukusonyiwa mu bino ebigambo bye wayogedde. Naye please, this is a warning. Lekera awo okweyogeza ku bintu bya politics. Toyingiza politics mu music wo. Kubanga fetu wako, fetu asala leru, fetu kowu, tuli bakowu. Okibuli alien skin. Fetu wako wa, toddamu kweyogeza ku Museveni, simanya biki, toddamu fetu wako wa.